Akawungezi ka leero ekitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform kiguddemu nabe abasirikale bwe batandise okuwandagaza amasasi mu bbanga olw'ensonga etannaba kutegeerekeka. Bino webijjidde ng'ekibiina kigenda mu maaso n'okwata empapula z'abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo era kiteeberezebwa nti Stephen Kaweesa ng'ono yeegwanyiza obubaka bwa munisipali ey'e Nansana ku kkaadi ya NUP abadde azze okuwaayo empapula ze embeera eno kwevudde. Ono abadde n'ekibinja ky'abavubuka nga banekedde mu byambalo ebimyufu nga bano babadde batambulira mu mmotoka gye bateekako langi emmyufu. Wabula bwe babadde bafuluma kabanga lya poliisi ebeekiise era wano abasirikale ababaddewo kwe kutandika okuwandagaza amasasi mu bbanga. Embeera eno eviiriddeko bangi ababadde mu kifo kino okubuna emiwabo. Wano waliwo abakwatiddwa so nga babaddewo balunyumya nga lutabaalo. Okuyingira wano n'okuba amasasi live bullet abantu buli omu n'agwa wansi buli omu neekulunga mu ttaka kijjawo okutegera kw'omuntu ekyo kikola otya mu kitebe oyingira otya mu kitebe n'okubamu amasasi ku kozi ki kwati wali kozi yonna yonna abantu bakakkamu bayingidde wano ne bakola effujjo ne bakuba amasasi abantu bafe abamu balumiziddwa so kikolwa kya butiitiizi. Era kyetutegeddeko sofa nti babadde baagala emmotoka kubanga mbubagirabe nga oli engeri gyagidizayinize mweringa emmotoka gye Museveni gyatambulirako nga monitoringanyiririza amagye. Kadi imagine. Era tuvumirira embeera efaanana bwe tunaddala nga tutuuse mu kaseera k'okulonda ekintu ekiri constitutional nti buli omu akimanyi bannayuganda beetegekera okukyusa obukulembeze. Mu kavuvuŋŋano kano bangi batuusiddwako ebisago.